Okuzimba kitundu ku buli muntu, okuzimba kugazi, ate okuzimba kulimu ebintu bingi nnyo ddala. Olwaleero tugenda kwogera ku bimuli. Ebimuli bino ng'oggyeeko okuba nti birabika bulungi n'okkuwa obulamu. Lwaki obyetaaga ewuwo? Gwe anaakozesa ebimuli mu makaago, biki ebikulu by'olina oteekako essira? Obadde okimanyi nti waliwo ebimuli ebibeera mu nnyumba nga kino kikyusa endabika y'ekizimbe ky'omunda? Gwe ali mu masemaduuka, mu makaago, olina ebimuli bya njawulo nnyo by'oyinza okukozesa. Naye olwaleero twagala tuwaayeeko ko ne Muwonge Emmanuel atubuulire bwe mba ndowoozezza ku bimuli, essira nditeekewa? Tulina ekibuuzo ekinkwatako nga naawe kikwatako. Lwaki ebimuli bino tubibuusa amaaso, tetubyettanidde, tubiraba ng'ebitaliiwo, naye ng'ate obisobola singa oba obiwadde obudde? Neeyungako tuwaayemukko naye. Mu kaseera kano ke tulimu ak'eggandaalo, buli omu ayagala nnyo okuwummuza obulamu, kw'ossa n'okuba nti awummuza obwongo obubadde butegana okuyita mu mwaka guno gwonna. Ng'ensi yonna eri mu kujaguza olunaku olwaleero wakati mu kirwadde kino ekya COVID-19, abantu bangi olunaku luno balukuzizza nga bali mu maka gaabwe ag'enjawulo olw'emiziziko egyajja n'akawuka kano ako COVID-19. Naye abaffe, mbuuza nti wali olowoozezzaako okuteeka ebimuli mu makaago? Ye, wali olowoozezzaako biki ebyo bye biyinza okukukolera singa oba nabyo ewaka? Olwaleero mu pulogulaamu yaffe ey'Akeezimbira tutunuulidde ebimuli ewaka n'ensonga gwe z'obadde obuusa amaaso nga totadde bimuli mu makaago. Olwaleero Muwonge, kibuuzo kyaffe kye twagala tusookereko. Lwaki abantu tebettanidde nnyo mbeera eno ya kulima bimuli waka oba kubeera na bimuli waka? Yes, abantu tebettanidde nnyo okusimba bimuli olw'ensonga ekisooka, akalombolombo mu Uganda, abantu tebalina knowledge, amagezi ag'okubirima. So omuntu asobola okukifuna n'abeera nakyo nekimufaako nagwamu amaanyi n'abeera ne experience eyo y'okuba nti akiguze ekikoze eki. Then ekirala ekyokubiri, abantu abasinga balowooza ebimuli bya bbeeyi byabagagga, okutya ebbeeyi nti njage nakigule nga kya sente nyingi. Naye ng'ate si bya bbeeyi. Yes, waliyo ebyesente entono, okay, n'ebyesente nyingi naye ng'era kiba kisaanira. Oluusi ebyesente nyingi biba tebiriwo wano nga baleese bireete. Ekirala, abantu abasinga si kalombolombo kaabwe kubeera na bimuli. Ekirala ne information ebikwata ku bimuli abantu tebabimanyi, tebalina source, tebalina webajja magezi agakolaki agakwata ku bimuli. Ekirala, abantu abamu tebamanyi migaso gya bimuli. Awo wonna tukyatunuulira lwaki ebimuli bino tebinnaba byankizo nnyo, tebinnaba byankizo mu bantu baffe? Yes. Oyinza okuba ng'oli agenda ku yandibadde senga abadde amanyi nti ekimuli kirongoosa empewo gyenzisa, yandikiguze nawe wabeera tamanyi netafuna kirowoozo ekyo kigamba nti kankireete nkole ki, kiteeke waka. Awo we twebuuliza nga mmwe ababirima oba abakola mu bimuli, mukoze mutya okuwa amagezi okubuyigirize information gy'oyogeddeko oba emboozi ekwatagana ku bimuli eri abantu bano, mukozeewo ki? Okusookera ddala kati ngaffe abama wanmo, omuntu bw'ajja wano tufuba nnyo nti avaawo ne waaba nga taguze kimuli oba ng'aguze, kyatutte ne tumuyigiriza mu kiba bw'ekiti ne bw'ekiti ne bw'ekiti, bakirabirira we bati kya mugaso gwe guti. Oba we tuba tukoledde nga tuli waka ne tukunyonnyola, then oyo gwe tunyonnyodde yanyonnyola mukwano gwe, era we tuba tumuguzizza tumugamba nti leetayo ku bantu abaki abalala. Then ekirala, ennaku zino waliwo emikutu egy'omu ku mutimbagano, kati ffe tulina
Facebook, tuina Twitter. Katugezaako nnyo okuyitamu ebyo ebintu nga tunyonnyola abantu. Then ekirala tufuna abantu betutraininga, betuyigiriza abaana n'abantu. Oyagala okuyigiriza ojja, ne tukuyigiriza n'oyiga. Okubirabirira. Wetwebuuliza, omuntu amaze okumanya lwaki yeetaaga ebimuli, n'amanya abirabirira atya oba birimu bitya. Wetwebuuliza, ebimuli bino birimu ebika? Kituufu, birimu ebika. Birimu ebika, then ebika ebyo oluusi bisinziira ku bintu bingi. Birimu ebika eby'omu nnyumba, ebisobola okubeera mu nnyumba. Mulimu ebika ebibeera wabweru. Mulimu ebika ebibeera tugambe mu bifo ebitali mu musana. Then wabawo n'ebika ebibeera mu bifo ebirimu omusana. So waliwo ebimuli ebyagala omusana, waliwo ebitayagala musana, waliwo ebisobola okubeera musana nga bibeera ne mu kisiikirize. Then waliwo ebyo byo ng'ate tebyagala kisiikirize nnyo, ate nga tebyagala musana nnyo. So then ekirala waliwo eyo okusengeka okusooka, kati waliwo ebimulisa n'ebitamulisa, nakyo kiri awo. Kati kino kyenkute kimulisa n'ekyo kimulisa. Naye ate waliwo ekyo tekimulisa, waliwo ne kino tekimulisa, naye ate nga byonna bimuli. Kati kisinziira gwe woyagala okiteeka n'ekyogenda okikozesa. Yes. Wano wetwebuliza muwonge, omuntu ategedde ebimuli bino ebika birabye, information yagifunye yeegombye okuba n'ebimuli ewaka. Ekimuli ekitandikibwako kya ssente mmeka? Ekimuli ekisookerwako oyinza obutakigula. Osobola okuba nga okyadde ewa neighbor ng'ayina n'agamba nti akwata n'akuwaako n'ogenda n'okola ki n'osimba. Ekikulu nti kasitofuna okwagala kw'ekimuli okinoonya n'okireeta n'otandikirawo. Kakati buli lw'ogenda ng'okuŋŋaanya ogenda ofuna love n'ogenda n'otandika okola ki ng'ogenda ogula mpola. So kati ogenda woba ogenze nga ogenze obigula, ogenda oyiga n'omanya nti kino njja kusaba bampe, naye waliwo ekimu kyekisobola kusanga. Waliwo ekimu kyesobola kusanga nti kino ekika kino tekiriiwo, akiina aleeta ndete beeyawukamuko. Nti kino ekika waliwo ebika tujja kukulaga mpola nga byo biri webiri mu nsi yaffe, nga so ebbeeyi yaabyo tesobola kubeera nga binantalabikalabika byebajja ebweru. So kati ebbeeyi ekyukakyuka bw'etyo okusinziira ku muntu n'omutunzi ne source then ne omugaso. Ebimu bya bbeeyi olw'emigaso gyebiyina, ebimu si bya bbeeyi nnyo olw'okuba nga tebiyina ki. Abantu babiramu omugaso emigaso egy'enjawulo. Ebimuli nabyo bitonde bya Katonda, tukwatagana nabyo. Nti bwe mba nkiyina nkwatagana nakyo. Kati feeling eyo ey'okubeera connected eyina engeri gy'ekuwummuzaamu, n'owulira nti omuntu w'atali ninamu ekimuli. Ky'ova olaba nti osobola okukwata ekimuli kino n'okitwala ewaka n'ogenda safaali. Naye olw'okuwa oba oli eyo n'ogamba nti nina ekimuli kyange ewaka, bw'okomawo ng'okoye n'okitunulako n'okiwa amazzi n'okirabirira, kati obujjanjabi obwo bw'ofuna ogwo mugaso. Ng'oggye omugaso omulala, ofunamu ssente. Ne bw'oba nga totunze anti nkoze bizinesi, omuntu asobola okujjawo n'omugamba nti kino munnange, kubanga ffenna tuba n'abagenyi. Mitwalo ebiri, mitwalo esatu, mpa muzi zompa nkole ki, then omulala asobola osalawo n'agikola nga bizinesi. So kyekintu kyetusobola okukola netugyamu ssente. Then ekirala ebimuli bituwa emikwano.
Kwembanga nina ebimuli bingi waka. Omuntu azze okunkyalira, abajja kwagala okudda, olw'okuba alabye ekimuli kimulisizza, nina bingi, munnyonnyodde nti nkirabirira bwenti ne bwenti ne bwenti, ajja fuka mukwano gwange lwa nsonga agenda kubanga. Mwine emboozi bagatta akomawo, kati n'abayitawo olusi ku kkubo, abayitawo n'alaba nti musajja ayina ewantu ewanyirira. Sajja kantu nga kalungi. Amakulu gajja bwenti, ebimuli bino byabagagga, woyogera ku muntu nti bayita ku kkubo ne balaba. Nedda, si buli abeera ewantu nti abeera mugagga, buli omu alina w'abeera abeera n'awakaawe. So kakati era buli wamu wayitawo ekkubo, era omuntu asobola osimba n'asimba ewaka, abayitawo ne balaba ne bakola ki? Ne beegomba. Nzikiriza nkutwale mukuwummula muko, tuve mu bulango bwa bakama baffe, we tukomawo tukyagenda mu maaso ne pulogulaamu yaffe eno ey'Akeezimbira, nga wano tutunuulira ebimuli mu makaago mu kizimbe kyo. Nawe omukwano gw'oyinza okutandika ku kimu mu kyo. Katukomewo.